kuno ku nsi tekuli alumirirwa nga talina kigendererwa. Njagala nnyo tunulira akatambi kano n'obwegendereza, oddemu okatunulire n'obwegendereza nga bw'okawuliriza. Omubbi tayagala kumubba, omufere tayagalira ddala kumufera. Omuntu atayagaliza bwe bamuggyako kyaba atuuseeko awulira nga ayagala kwetuga. Eno ensi Uganda yafuuka yakulwanira, nfunirawa ndiirawa. Bingi byogerwa mbutulwanirira nsi yaffe, naye njagala owulira akatambi kano katono nnyo bwe tukavaamu nkukomyewo okutwala ewa Tamale Mirundi ng'akaaba bw'ayombesezza Museveni n'amwefuulira n'adda ku Bobi Wine. Katono nnyo nsooke nkusumululire tugende ffenna mu maaso. Nze AK Master ku AK TV obutimbe gaggadde. Tugende mu ka video. Nengamba I must find out who is Namyalo. Lwaki yeeyisa bw'ati? Kye nasooka nga njala nnyo okumanya enkoko zino zayogera ziina nga ayina enkoko 8 ayina embuzi 6. You get it? Ne buli kaseera kulangira baana b'abantu. Okiwulira no. By the way, tolaba nti ndi wano mulinda revolution endala. Bweba woofiisi eyo ey'ekyambugu nga yegenda okunoonyeza Saabalwanyi akalu in case akomawo. Ate Museveni enkuba gye bagenda omukuba mu 2026 ajja kugyewuunya. Bweba ye woofiisi eyo. First of all, the best brains ever, me. Sikyali naye. N'abalala. You get it? Nze mugamba nwanira kabuuyi. Kabuuyi okitegeera. Kapaati katono nnyo mu nte. Gwe mulimo gwange gwe nakola. Gwe njagala ate ekinnuma ekifembayo. Ensi yonna erowooza Abanyarwanda tuli mu kweyagala. Ate lwaki tubuli mu kintu okitegeera. Nali badde wano nga ntembera t-shirt. Ate kigaana oba guno mulimu. Let me tell you. Akati nakubuzemu ekibuuzo. Mmwe namu mayi tuli mu kweyagala. Nze nzikuba. Omuvandimwe Gashumba. Eyayiya artwork. Business bazikola ki? Bazimujjako. Naye nga ani yagikugyako business. So kyekugamba nze Namyalo oba ondaba. Genda wakona ab'omubiri mu kinaabi ekyo. Sigala bukunya. Ate olwaki? Listen. Weebake ku kitanda kyo otunule ku simu. Kyabugazi olowooza. Kyabugazi. Ogambe Gashumba. Kiki yakola mu bino ebintu. Omutima tegulimba. Oba genda mu dressing mirror ng'oli bwerere nga bwe wazaalibwa. Obuuze omukyala gw'olaba mu dressing mirror nti Gashumba loolo ye yali ki? Bw'aba teyambudde tasobola kubwekubuuza. Manyi kyentegeeza bagamba nti abantu reality zijja nnyo nga bali bwerere. Obwongo buba bulowooza nnyo. Anti kyenfa abuuze omuntu gw'alaba mu dressing mirror muli. Vidiyo eno nga sinaba kubeera nga njogerako yadde n'akamu. Kasooke nkutwaleko ewa Tamale Mirundi senior. Ono abadde ku kitanda. Bw'avuddeyo ayina ebigambo byayogedde ebikankanye, naye nga mu byonna kyensinza okufunamu ogenda naawe kiwulira. Bobi Wine ayogeddwako era n'amutendereza nnyo. Ono alaze nti wadde akolera Museveni naye ensi emulemye. Tusooke tugende mu katambi kano katono nnyo aka Joseph Tamale Mirundi senior nga yakava mu ddwaliro. Bwe tukavaamu ngenda kukomawo nkubuulira ebikuuno ebiri ku butambi buno bwombi. Oba oli awo gwe byotasobodde kubeera ng'onotisinga oba ng'omanya naye nga bikooneddwako era nga byogeddwako era nga tuzze tubibagamba enkya n'eggulo mu vidiyo zaffe eziddiriŋŋana ku AK TV. Wadde ng'oba oli awo ezimu oyinza okuba nga tozigoberera kati nkusaba eno ogimaleyo. N'obwomba vidiyo eno sooka ogimpeera ekigalo oba kye tuyita like. Omupya nkusaba subscribinga ku mukutu gwaffe guno okoone n'ekkadde. Video zetteekayo zireme kubeera nga zikusuba ampuliriza. Kakati video noba ogiwadde like kigiyambako okutambula nebeera lubuna mawanga. Buli Munnayuganda n'agitegeera n'amanya ne obubaka obuli mu video eno gye tuba tulabye. Katugende wa Tamale Mirundi katono nnyo tuveeyo situgenda kulwayo. Tuvaayo nsooke nkutotolere enkulage kyobadde tonnalaba era otegeera ekyo kyobadde tonnaba kubeera nga otegeera gwe Munnayuganda ampuliriza. Gavumenti ya Museveni myaka 10 sigifunyeemu. Myaka 14 gye namala namu mwakanyuka nga kitoliwo olwamala kinyamu n'okanyuka ku jirikiti. Olaba n'egundi ono bukyamaani naye yategedde nti jirikiti alidduka kadde yeri. Oyinza okuwa omwana wamu no 1.7 enkolere ki? Buli kaseera ngendenga State House controller bwanyamu bwanyalamu. Kakati ne mu ddwaliro eza State House tewaziri. Sizikkiriza n'amabugo sitemugakkirizanga.
temukkiriza nga obubaka bwa Museveni n'amabugo jjajja mwe baamukuba lwa Museveni yamujjanjabye kati ya family yalubanga olw'obusungu bungi bwabayinako nga nze bwe mbayinako nayingira Nuupu kuba balowooza nti bajja tujuuka bujuuzi Bobi Wine ke tumwebaza amujjanjabye nnyo Bobi Wine asinga Museveni Bobi Wine ajjanjabye nnyo singa oyo byalwanga oyo gundi abadde ku level yawe banoonya buka miliyoni bwe babbiramu nti ezo sente kamiliyoni nazo n'okubanga mulamu buli kimu ne bakibbiramu omulungi ampuliriza kansoke ntwala omukisa guno okulamusaako n'okwebaza okutambula ne AKTV olutimbe gaggadde abaana abali mu kyondo kya Bwarabu mwebale nnyo mwebalire ddala okubeera nga temuva ku AKTV kyemukola kyamaanyi nnyo era kyattendo nnyo gwakwata waka wa AKTV n'omuteeka ku channel eya TikTok lekamu akalango ka AKTV Media Uganda abantu basubscribinge bajje beefunire waka obwobwerere kati ntandise video esumulukuse kantandike bwenti ekisookera ddala ampuliriza video eno bw'owuliza ebigambo bya Joseph Tamale Mirundi byakufuna era njagala okimanye nga bwe nzize nga nkunnyonnyola ku AKTV nti ba politicians be tulina tetubasuubira mu Uganda empya okujjako ffeffe nnyini bannayuganda nga ffe twekozeemu omulimu ne tunoonya Uganda empya ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki njagala owulire Gashumba ali eri akayanira kaabuuyi kitegeeza nti teri alumirirwa nga talina kigendererwa ono yali mu Nuupu nga Bobi Wine amaze okubeera nga ayingira mu bwa MP wali ekyaddondo era twamulaba kadala ka Nuupu ebiseera bye yali nga emanyiddwa nga People Power omusajja ono ng'akuba campaign ng'akubira Bobi Wine wabula yali ayina kyabala ng'abala ka sente naye kasita yamanya nti People Power y'abantu temuli sente yadde n'ekikumi ono yasalawo kuddukayo kudda wa mwami Museveni bwe yadde wa mwami Museveni byonna mbiwulidde bw'atagala bw'addako ewa Muhoozi naye ng'ekikulu kya byonna anoonya sente nfunirawa mwami Museveni abawa sente nfunirawa era owulidde kasita sente zasobodde okubeera nga zeesala n'avaayo n'ebigambo ebyogi nga ebyambe n'atandika okubeera nga akolima n'alayira okufa n'omuntu olw'okubanga sente tasobodde kubeera nga azifuna ze yali abaze mu ka project aka t-shirt ne t-shirt osobola okuzitembeeya ku kkubo wadde nga abatembeeyi babagoba osobola okugulawo ekiduuka n'owa emisolo ng'abalala bawa emisolo n'omanya Uganda omuntu wa wansi bwanyigirizibwa Joseph Tamale Mirundi akugambye namala emyaka 14 mu gavumenti ya mwami Museveni saagifunamu yadde n'ekikumi naye ng'ono njagala nkujjukize nti emabega kaawo mwami Museveni yakamala okubeera nga amuwa emmotoka eya Prado ampuliza Mitsubishi Prado emmotoka eyo yali numberless yagimuwa era ono agambye nti Bobi Wine asingira ddala mwami Museveni kubanga ye ajjanjaba abantu be naye njagala nkubuulire nti Museveni akwata ssente obulindo n'obulindo n'abujja ku bajeti ya Uganda nga bwakujjanjaba bakungu be kubanga akimanyi nti mu Uganda eddagala tiririiwo tewali malwaliro bagenda kubeera nga bejjanjabira kyova olaba nga ssente zino eziweebwayo ez'omiwu w'omusolo nnyingi zitoolwako biliyoni ne biliyoni 40 ge gatoolwako buli mwaka okubeera nga gagenda kubeera nga gajjanjaba abakungu aba gavumenti twalaba IGG ng'atugamba nti mu omuntu wa wansi kennyini gw'olina okulwanyisa abali b'enguzi kubanga fe abali mu gavumenti enguzi tetulina kyetulumako tetukwatako bwe tulwala batujjanjabira mu Amerika bwe tulwala tujjanjabirwa Germany gwe bw'olwala ogenda mulage watali ddagala bw'olwala ofa kubanga tofunye bujjanjabi bw'oba olina emmotoka ng'oluguudo lubi gwe afiirwa avuga wish gwavuga kamaka 2 gwavuga Ipsam naye ffe tutambulira mu ZV8 teziwulira binnya n'abanga teyalimba bw'otunulira konvoyi ya mwami Museveni emmotoka eziriko zonna nsajja lwaki kubanga akimanya enguudo mbi era sipiidi zadduka tosobola kubeera gwe ng'ozidduka ate ekikwewunyisa bw'aba azze mu kkubo mwe mulina okudda ebbali ye n'ayitawo abakungu bonna batambulira emmotoka nsajja lwaki kubanga bo enguzi tebanyiga omuntu wa wansi yafundikira nga anyigiriziddwa kale njagala omanye mu vidiyo zino nti abasajja bano bonna bakayanira byanfuna era owulidde ng'obubaka bwabwe bonna buli ku ssente kwe businga okubeera nga butunudde gwe omuntu wa wansi njagala nnyo omanye wawoogwa era ki kye weetaaga okufuna Uganda empya ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki Mukama Katonda akunkumira takumira mpeera kumpeera ebirungi
ebikira obugulu bw'eggongolo video n'okusaba jimpire like oba kituyite ekigalo ompyo subscribing